Muzadde munange, nsuubira nti no osubscribinze era osharinze. Olunaku olwaliro mukyala mbadde wano nga ndowoozaamu ne mukwano gwange, manya batuzaala bafumbo, katunuulidde engeri abaana baffe gyebafuna emize, oluusi nga tufule naye okumanya nti omwana nti muze yagujjawa. Ng'obadde okimanyi nti no abaana baffe betuzaala, mukyala ggwe, balina engeri gye bakoppa ebintu byetukola. Buli kintu kyetukola kyonna bakikoppa. Ayinza okukikoppa ku nze, ayinza okukikoppa ku taata we, naye ate nga ebiseera ebisinga batera nnyo okuwangaana naffe bamaama, naddala omwana kasaweza emyezi okuva lwazaalibwa paka nga myaka 2 batera kuba na bamaama. Ate awo omwana wasinga okwonoonekera, olw'ensonga nti buli kyokola gwe nga maama akikoppa. Nze olwo omukwano wange omuntu wali tutadde nga tulaba mu ddiiro, omwana aviri nga yepaadinze nakutte pad olwatukwali walika, "Mummy, nange ntaddeyo," negaziya nakasosikayo munda because alaba mummy ngaatekayo pad. So kyabulabe nnyo okukola ebintu mu maaso g'abaana abato. Fred, oleka ddi okutegeera nti no omwana kyokola akikoppa? Ng'alina emyaka, wategeera ddi emyaka gyatandikawo okutegeera? Myezi. Myezi? Ndowooza myezi nga 8 okugenda 10 awo. Myezi. Nze okutegeera nti ategeera. Ategeera. Kale omwana bw'asalidde okutumya bw'ati n'akusimayiringira, kitegeeza akutegedde. Natumya omulala n'akaaba. Bwolaba omwana nga bw'alaba maama we agula n'okuzinamu bw'atyo tetayogera, ng'amanyi nti saawa yabbeere, aba ayawula. Lwaki tazinira ggwe taata we? Nti era omukwata buti n'omuteekawo nga agwe no kava anoonya bbeere, akimanyi nti mummy bw'ansitula annyonka. Lwaki tayonka muntu mulala? Kitegeeza obumwe babutegeera emyezi egi, bategeera. Infact omwana kasita atandika okuzibula amaaso neyetegereza omuntu nga butambula, takugobezaako amaaso bwati n'atandika okukaaba, ate gati kati asigadde yekka. Buli kyokola aba akimanya. Amati mummy kasa akwata bwati ajjayo bbeere, mummy kasa atuuza ku potty nakukola susu. Ebintu olwo bintu tukola nga tukola mu ngeri ey'okubanga tulowooza nti bano bato tebategeera. Omwana we yakoze ku kintu kyotera okukola n'omwekanga nga ki? Kuluma enjala. Wona abakwata olugoye naliko oddugaaya ng'alowooza nti kikolwa kirungi. Sikwali onyumiza omwana linga yeeyisa nga maid we yali yeeyisa. Yes. Nakola atya? Oh, baafuna omuwala omukozi, nga omuwala mulungi nnyo, ng'ayagala nnyo baby waabwe, ate bamusasula omusaala. Omusaala ye agenda n'amugulira zinigina, n'amugulira engato, naye omuwala oli nga bw'atuula bw'atyo oba ku TV, obwongo ne bugenda ng'ali ku TV, ng'ajjayo olulimi ng'akolamu kano. Omumaid? Omuwala omuto baby naye we yalabanga n'alowooza oba ye fashion nga naye Oba TV naye ajjayo olulimi, okitegeera? Kati waliwo omukyalo naye yakwatangayo bw'alaba omwana, bw'afuna omwana ng'akwata akapale kakwateka ku mutwe. Nono omwana bwe yamalanga okukola byakola ng'akambala ku mutwe, kubanga alaba mummy kyakola. Waliwo ka video kenjaga tutaleme naawe. Omwana ono ye yakwata simu, buli lwalaba mama we ng'akwata esimu ayogera n'apozinga n'ayogera mu maaso n'okuba nga anyumya emboozi, kitegeeza nti yakiraba ku maama we. Era bwe oyagala okulaba omuze omubi mu maka, tunonda abaana, ojja okutegeera omuze. Kajagala gwali eweebuuze, mukyala, biki byokola mu butuufu ngaolaba nti abantu abatwagala bitegeere, naye ngaomwana wabiraba nti omwana buli kyokola n'akiraba ajja kukikola, kubanga tumuzaala alina alinga plain paper. Bw'omuzaala, emize gyokola yatayipinga kuli tayipingako birungi, tayipingako bibi. Muze kigobadde okola bw'oba ogenda okukwata tawe juice egiraasi, okwata bwoti bulawuzi n'ogiyisaamu, emmere bwesiira ogibuusa bwoti olugaayi luleme kuwunya ng'akulaba. Obadde omukolera akatunda olina byokamuliramu omwana ono ng'akulaba. Bw'anaakola olikitwa taabikole ddadda, bw'aba abikoze binaakusanyusa gwe ng'omuzadde. Kyala munaye, njakulekera akalowoozo. Biki byokola gwe byolaba nga mubutuufu obikola bubi, naye ng'omwana twalyagadde abikole? Birekera awo, birowoozeeko, obeere nga obikomye. Fred, kikyagala okusiibira abakyala abatulaba. Ku nsonga eyo. Ey'abaana, bakola ebirungi byereere, baleme kukola bintu bijja Kwesittaza. abantu. Kati nzijukira n'olulala nsazinza omutabani, twali ku lunch nga tulya. Naye abantu nga bakula ne masiki bakuwulira. Bampulira. Kati daddy we nga ye yali amukanga, bw'aba amukanga amuyita, "Bad man is coming to eat you." Kati tulya, tuli mu lunch, baby yali awazanyanya, ayogera yogera, taata we n'akwata essimu, "Bad man, bad man, come and eat Dennis." Omwana n'asirika. Kati taata n'atandika okutunyumiza emboozi. Atunyumiza, tetwamanya mwana gye yava, najja nanyira mu maaso ga taata we n'akwata essimu, "Bad man, bad man, come and eat daddy." Ati daddy yali ayogera ng'alya. Nanga bad man oli alina Ate ogedde ekyo nenzijukiramu, abasajja mulina emizi gye mukola ne muyigiza abaana abalenzi ebisimbi. Okitegedde? Obusanze nokukubo nokumulawo omwana alaba ekira ne ba anti mutuuka mu motoka nga tetuliiwo. Gundi junior, you sit behind. You know? Aunt sit. Okitegedde? Ekitalo omukyalo mudropinga ku ssomero n'ogamba, "This is your mommy, your other mommy." Eyo namize neri omwana akula akimanyi. Okitegedde? Yes. Abantu bano batandika bakyali, tulowooza tebakyali, kumbe batuuse dda. Obwongo buba bukulu, emyoyo gyo giba mikulu. Yeyo entanda. So twegendereza eyo nenkira ebyo mbeera awo, omwami nogata abaana beebase.